mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Ninawo agase girinya. Naye waliwo n'abantu kibagenda maaso n'okubeera nga beebuuza lwaki ensenene ziruddewo okugwa. Abantu baateekayo dda amapipa gaabwe, obutala baabuwanika dda naye ensenene zikyagaanye okugwa. Leero 13 tuziwemu wiiki eno endala. Jjukira omwezi guno eno ensenene ezo ze zaagutuumisa n'erinnya era baguyita gwa Museenene. November baguyita mwezi gwa Museenene. Naye ensenene otuuka mu butale genda wali ebwayise teziriiwo, ebusega hakuna, ogende kasubi hakuna, nakaseero hakuna. Kati omuntu ensenene agijjeewa? Okategeera? Bankuba kye mubitegeera. Abapulaaninga oba bateekateeka okudda e Uganda mwesunga nsenene erina pene tunaziraabako. Kale bwe ziba nga zatandise okugwa za muswala, abantu ezinatuuka ku ground. Ayita ku namba eziri awo wansi, ojja kubeera ng'ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali mwebuka n'abasenya kusaidi ekisenge tebitambula bulungi. Omugejjo ayagala kusala lubuto, mikono, oba mubiri gwonna. Eddagala lino lya abo mubabuli oggwanga lijja kubeera nga likutukuko, teriina side effect yonna. Kitegeera? Kugamba eddagala nange lye nkozesa bwe mba nina kye neetaaga okujjanjabibwa. Segirinya embeera gy'alimu si nnungi, beyongedde okumukyalira. Nalaba wajjati ku lusuumu yagendayo n'amukyalirako, n'endaba kyama Nyanzi naye yagenze n'amukyalirako, newankubadde nti yavuddeyo n'agamba nti mulekere awo okupostinga ebifaananyi nga biraga embeera wanalebo Segirinya gy'alimu. So mu mbeera bw'etyo Segirinya alaga yeetaaga buyambi, ekyo kimu. Kyakubi yeetaaga ogende bweru w'eggwanga, newankubadde nti sipiika wa palamenti yaffe yagambye nti ne wano waliwo obujjanja bumala. Naye Segirinya ainsistinga nti eddwaliro gye yali eye Netherlands gy'alina okudda ayongere okufuna obujjanjabi. Gayongera okufuluma galaga nti yandibanga maybe mubiri gwe gulimu n'obutwa. Ate era ayongera okulaga kibumba kirika amabwa. Ekyembi ate kasikonda yakomyewo. Kulya bulungi nnyo kubanga jjukira natawanyirizibwa mu kussa sometimes, kane kasikonda waba yakomyewo, tulaba nakyo kibeera kyera aliikiriza. So mu mbeera bw'etyo twongere nnyo okusabira Segirinya yeetaaga esaala zammwe. Kyekawumalu ye byayogera munnange alaga talina kirungi kyamwagaliza, olw'ebyo andooza byagenda maaso n'okubeera ng'amukola. Naye tukatusabe omusonyi we waba yakusobya kuba teri atasobya. Naye kiseera kinene susuubira nti kyekigambo ekyo omuntu kyolina okuweereza munno mu mbeera yonna. Kale kati kaakati waliwo egenderezaako nti abakyala abamu bwe bava mu bufumbo beeyongera okunyirira. Kale newebuuza lwaki beeyongedde okunyirira? Omanyi omuntu asobola okuba n'omukazi, omukazi n'amugamba njagala kweyerusa, oyo n'amugamba nedda tojja bbya Yerusaalemi n'amulemesa. Naye nga singa yeyerusaamu oba neyekwatamu katono, osanga yali shayininze n'afaananira ddala bulungi. Abalala nalaba nga bba walulunkanira nnyo ku bakazi abeeru n'asalawo okweyerusa, ate ye nayonooneka bwonoonezi, kafuna bulungi nnyo. Kale munnanga abakyala abamu genoolengera ngwe yava mu bufumbo yali awo bwati kifuufufuufu, nga kati bw'omutunulako yoyo gwe bagamba nti gweyiwako amata ate n'oganywa. Kale bino si byanjwanjwa, tunuulira Prima oyo yali mukajjo stede. Sawa zino bw'omutunulira munnange afaanira ddala bulungi, yali mu bufumbo n'azaalayo abaana n'akola ne Mr. Henry. Ne kati bw'omutunulira teri musajja nti yono gwe yafumbiddwa naye afaananira ddala bulungi. Waliwo ne mukazi wa Mickey Wine oyo
weyali iyo kale yali bwatyo bwatyo era nga asaanidde okubeera house wife. Naye ate kati bw'omutunuulire tama kweriri omubiri kweguli byewuunyisa. Nze Ssegawa Mureshidi.